Inner Man Conference. Eno ye conference yaffe ey'omuntu w'omunda. We usually have it in December, starting on the 26th to the 31st of December. Conference eno tutera okubeera nayo mu wiiki esembayo mu December okuva nga 26 paka 31 December. This being a special year, naye olw'okuba nti guno mwaka gwo gwa njawulo, we decided that we have a special conference. Twasalawo tubeere ne conference ate ey'enjawulo. So we are having it for a full month. N'olw'ensonga eyo tufunye olukuŋŋaana luno nga lwa mwezi mulamba. Not only for a full month, but it's going to be on the departmental level. Naye ate nga si lwa mwezi mulamba kyokka, naye ebibinja eby'enjawulo eby'obuweereza obw'enjawulo obuli mu kkanisa muno bugenda kuba nga buweereza. So we are going to have different departments in this church leading us. So n'olw'ensonga ebibinja eby'enjawulo ebikolagana mu church eno bigenda kuba nga bitukulemberanga. Which means if you had paid attention to join any department in the church, you would have been among the ministers in this week. Ekitegeeza nti nno singa wali otaddeyo omwoyo n'obaako department gy'obeeramu mu kkanisa eno, kitegeeza nti naawe ogenda kubaako akakisa okufuna akakisa okuweereza mu kkanisa. But again, you sitting here and listening and learning is also ministry. It's the basic ministry that you can do to yourself, personal ministry. Naye ate gwe okuba ng'otudde wano, ekyo nakyo bwe buweereza obusookerwako bw'osobola gwe okweweerezaako mu mwoyo gwo. So I thank the Lord for all of you that are seated here. N'olw'ensonga eyo neebaza Katonda olwammwe mwenna abatudde wano. And I welcome all those that are listening to us on the radio. Ate era nenyaniriza bonna abatuwuliriza nga basinziira ku radio. Let us welcome them with a big hand clap for those of you who are seated here. Mu ngeri y'okubaaniriza abo abatuwuliriza ku radio. And we also welcome all those that are following us on our social media handles. Ate era tweyaniriza abo bonna abatuba nga batufunira ku mikutu emigattabantu. So we also welcome them with a hand clap. Era nabo tubakubireko batubaaniriza. The theme is the inner man. We are talking about the inner man. Omutwe gwaffe mu lukuŋŋaana luno twogera ku muntu wa munda. It's the vision of this church. Ate nga kwe kwolesebwa kw'ekkanisa eno. It's the vision of this church. Kwe kwolesebwa kw'ekkanisa eno. The verse that each one of you should be knowing by heart. Olunyiriri buli muntu lwandibadde amanyi nga kisinziira ku mutima gwe. You should be knowing it by heart. Omutima gwo guteekwa okuba nga gumanyi olunyiriri luno. It is 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Bakolinsi ekyokubiri essula ey'okuna olunyiriri lw'16. And it says even though naye nga lugamba tugendere wamu ffenna nti newankubadde ng'omuntu waffe ow'okungulu aggwaawo. I want you to look at your neighbors saying that scripture. Then you will know that they are far, far off the vision of the church. Look at your neighbor. Okay, open there and we read. 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Abakolinsi ekyokubiri 4:16. What does it say? Kigamba kitya? Kyetuva tuleme okuddirira, naye newankubadde omuntu waffe ow'okungulu ng'aggwaawo, naye omuntu waffe ow'omunda afuuka mujja bulijjo. That is the scripture that is behind the vision of this church. Olunyiriri olwo lwe luli emabega w'okwolesebwa kw'ekkanisa eno. We are saying that we have a part of man that perishes. Lugamba nti no waliwo ekitundutundu ku muntu ekiggwaawo. And there is a part of man that is should be renewed day by day. Ate era nga lugamba nti waliwo ekitundu ku muntu ekyandibadde nga kyo buli lunaku kizibwa bujja. There is a part of man that is seen. Waliwo ekitundutundu eky'omuntu ekirabikako n'amaaso. And there is a part of man that is unseen. Ate waliwo ekitundu eky'omuntu ekitalabika n'amaaso. So you should be acquainted with those basics of the vision of this church. N'olw'ensonga eyo okwolesebwa kw'ekkanisa kuno oteekwa okuba nga okumanyi waakiri ebitandikirwako ng'ebyo. As men, we want to talk about, we have a theme we want to talk about, and we want to explore or discuss or have a clear view of the verse that is in Genesis chapter 1. That is the theme, verse 27, which says, God created man in his own image.
ng'abaami ffe tuddeyo n'omutwe ogugamba nti Katonda yatonda omuntu mu kifaananyi kye, man in God's image. oba omuntu mu kifaananyi kya It Katonda. does not drift so much from the vision of the church. Kino tekiri wala nnyo n'okukolesebwa kw'ekkanisa eno, It is part and parcel of the vision of the church. era kitundutundu ku kwolesebwa kw'ekkanisa eno. It is quite important for us to make sure that we understand what the Bible, when the Bible says man is in the image of God, what does it really mean? Kitukakatako era nga kikulu nnyo ffe okutegeera ki Katonda ky'ategeeza bw'agamba nti nno omuntu ali mu kifaananyi kya We are Katonda. in Genesis chapter 1 verse 27, but I want you to read verse 26, 27 and 28 so that we can have the context of the words of God. Tuli mu lubereberye essuula emu olunyiriri olwabirimu omusanvu naye njagala tusome olwabirimu omukaaga, olwabirimu omusanvu n'olwabirimu omunaana. What does it say? olubereberye essula esooka olunyiriri olwabirimu omukaaga. Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu n'ente n'ensi yonna na buli kyewalula ku nsi. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera, omusajja n'omukazi bwe yabatonda. Katonda n'abawa omukisa. Katonda n'abagamba nti mweyongerenga, mwalenga, mujjuze ensi mugirye, mufugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu na buli ekirina obulamu ekitambula ku nsi. Okay, there are some key words there that we need to pay attention to. Waliwo awo ebigambo eby'enkizo bye twandibadde tusaako essira. God created man. Katonda yatonda omuntu, God blessed man, ate Katonda n'awa omukisa and God omuntu, said something to man. ate era Katonda n'abaako by'ayogera eri omuntu. But this man that God created, Naye omuntu ono Katonda gwe yatonda he did not create him in any other form. teyamutonda mu ngeri yonna yonna eri He awo, created him in his own image naye yamutonda mu kifaananyi kye and in his own likeness. ate era mu ngeri ye. The question that we should be having, Ekibuuzo kye wandibadde weebuuza, what is the image of God ekifaananyi kya Katonda kye and what ki, is the likeness of God? ate n'engeri ya Katonda kye ki. The image of God Ekifaananyi kya is Katonda his nature. ye Katonda mu His bwakatonda nature. bwe, mu bwakatonda bwe. So God created man Katonda yatonda omuntu so that man should mirror God. olwo omuntu abeere ekifaananyi kya When you Katonda. look at yourself in the mirror, Gwe bwe weetunuulira mu ndabirwamu, that image in the mirror ekyo ky'olaba mu is a ndabirwamu representation of yourself. kye kikiikirira ggwe. So when man was created, N'olw'ensonga eyo omuntu bwe yatondebwa, God wanted to have a replica of himself Katonda yayagala okwekubisaamu omuntu on amufaanana, earth. nga ne omuntu oyo ali ku nsi. So he created him in his image, N'olw'ensonga eyo yamutonda mu kifaananyi but kye, he also created him in his likeness. naye ate yamutonda ne mu ngeri ye. So what is the likeness? Kati engeri ya Katonda kye ki? The likeness talks about function, Engeri ya Katonda kitegeeza engeri gy'akolamu the way ebintu he bye. does his things. Katonda engeri gy'akolamu God ebintu is bye. creator. Katonda mutonzi, Man should create. era omuntu ateekwa And you know okutonda. it very well, Adam was not given a car. Era tukimanyi bulungi nti Adamu bwe yali atondebwa teyaweebwa mmotoka, Adam was not given a house. era Adamu teyaweebwa Adam nnyumba, was not given a microphone. teyaweebwa muzindaalo, Everything that Adam needed was given to him. naye buli kimu kye yali yeetaaga Katonda yali yakimuwa. So he had to create them. Ye yalina okubyetondera, He had to assemble them from the things that God had created. yalina okubigattagatta ng'abiggyamu ebyo Katonda bye yatonda. So God creating us in his own image, Kati Katonda okutubumba mu kifaananyi we kye, should be representatives of him. ffe tulina okuba nga tumukiikirira. Let me say we were representatives of him in Genesis chapter 1 and 2. Era okusinziira ku lubereberye 1 ne 2 kitegeeza tukiikirira Katonda. Ngambye nti okusinziira ku Jerubereberye 1 ne 2 nzizeyo twali tukiikirira Katonda. Kandikozese twali tukiikirira Katonda. We were representing God. Twali tukiikirira In Katonda. his nature,
mu ngeri ye and in his likeness. ate era ne mu nkola ye ey'emirimu. The way Adam did things, Engeri Adamu gye yakolangamu it ebintu was in the likeness of God. yali mu ngeri ya You know, Katonda. when Adam started naming animals, Adamu ono bwe yatandika okutuuma amannya he ebisolo gave them the real names that God would give them. yabiwa amannya gennyini Katonda ge We don't yandibiwadde. see God contradicting with Adam, Tetulaba Katonda ng'akontana ne Adamu saying, that is not a dog, that should be a goat. ng'amugamba nti nedda eyo gy'otuumye embuzi yandibadde embwa. Because he was still in the presence of God, Kubanga mu kaseera ako yali akyali mu kubeerawo kwa and he Katonda was doing things God's way. era ng'akola ebintu mu ngeri ya So Katonda. we were created in the image of God Twatondebwa mu kifaananyi kya and in the Katonda likeness of God. ate ne mu ngeri ya Katonda. Image talks about nature, Ekifaananyi kitegeeza Katonda nga bw'ali, likeness talks about function. ate engeri ya Katonda y'engeri So gy'akolamu God ebintu. created human beings So Katonda yatonda abantu to represent him on earth. okubeera nga bamukiikirira wano ku nsi. When other creatures look at us, Olwo ebitonde ebirala we binaatunuuliranga omuntu they will know that there is a creator, bitegeere nti waliyo omutonzi, and the way we do things ate nga n'engeri gye tukolamu ebintu shows that we are doing them like God. era ng'eraga titubikolanga That is Katonda. Genesis chapter 1 to 2. Olwo ye lubereberye essuula esooka n'eyokubiri. Mommy, we welcome you. Mami tukwaniriza. Amen. Amiina. So, Genesis chapter 1 Olubereberye essuula esooka and Genesis chapter 2, n'olubereberye essuula this eyokubiri. is man before the fall, Ono y'omuntu nga tannagwa, created in the image of God. eyatondebwa mu kifaananyi kya So why Katonda. did God create this man? Kati lwaki Katonda yatonda omuntu The ono? Bible said in verse 26 Bayibuli egambye mu lunyiriri olw'abirimu and 27, n'olw'abirimu God created man. nti Katonda yatonda omuntu. It is very important to know that Kirungi nnyo gwe okukitegeera that God created man. nti Katonda ye yatonda omuntu. Man did not create himself, Omuntu teyeetonda, which means man has a responsibility to God. ekitegeeza nti nno omuntu ono avunaanyizibwa eri Katonda. Man is accountable to God Omuntu ono ateekwa okuba ng'awa embalirira eri Katonda because God created man. kubanga Katonda ye yamutonda. In the next verse, he said, Era mu lunyiriri oluddako He agamba blessed them. Katonda n'abawa omukisa, He blessed them, n'abawa omukisa, and he said, era n'agamba. the reason why he created them Ensonga lwaki yabatonda is in verse 28. kiri mu lunyiriri olw'abirimu He blessed them yabawa omukisa and said to them, n'abagamba, remember, they are in his nature jjukira nti no bali mu ngeri ye and they are in his likeness. ate nga bali mu kifaananyi They kye, are representing him bamukiikirira and they are functioning like him. ate nga bakola nga ye. And he tells them, Era abagamba this is the purpose of my creating you. yensonga lwaki nabatonda. Be fruitful. Mwalenga, Be fruitful, mweyongere Mubale oba ebibala. mubale ebibala, multiply or increase, mweyongere mwekubiseemu, subdue, fill the earth, mujjuze ensi, subdue it, mugiryenga have dominion. ate And he mugifugenga. gave us the areas where we are supposed to have dominion. Ate olwo n'atuwa wa we tulina okufuga. We should have dominion in the air. Tulina okufuga mu We bbanga, should have dominion over things on the earth. tufuge ebintu ebiri ku And we nsi, have dominion over things in the sea. ate tufuge n'ebyo ebiri mu nnyanja. So we are looking at this man Tutunuulira omuntu ono created in the image of God. atondeddwa mu kifaananyi kya He's Katonda, representing God. ate ng'akiikirira He's Katonda, functioning in the way God functions. ate ng'emirimu gy'agikola nga Katonda bwe yandigikoze. And we see a part there that says, subdue the earth. Naye tetulabawaawo ekigamba nti mufugenga ensi.
The word subdue ekigambo mufugenga means to ensi bring things back into control. kitegeeza nti ebintu bino mubikomyewo mwe birina They okubeera have been misbehaving, bring them back to line. bibadde byeyisa mu ngeri gye bityana kwebisaamu naye But there is mubireete no mu ngeri fall. There is no fall. naye ate nga tewannabaawo kugwa. Why does God put in us that we should subdue? Lwaki Katonda atuwa okufuga ebintu? God is in his foreknowledge. Naye Katonda mu kumanya kwe okungi, Okumanya ebintu nga tebinnabaawo. In his foreknowledge, mu kumanya ebintu nga he knew tebinnabaawo, that man would fall. yali amanyi nti omuntu And the aligwa. fall of man did not surprise God. Ate n'okugwa kwa Katonda The teyakyekanga, fall of man surprised man. naye omuntu yeyeekanga That's why okugwa. Adam was hiding when he fell. Yensonga lwaki Adamu yeekweka bwe yali agudde. God knew that man will fall. Katonda yali amanyi nti omuntu aligwa, And among the purposes that he gave him, era ebimu ku mirimu gye he yamuwa, gave him to subdue the earth. yamuwa okufuganga ensi. He knew that rebellion was coming. Yali akimanyi nti obujeemu bujja. I don't know if the devil had fallen by that time. I don't know if he was to fall, but he says man should subdue the earth. Simanyi oba mu kaseera ako Sitaani yali amaze okuva mu ggulu oba yali tannagwa kuva mu ggulu, naye yamuwa okufuga. So we are having that question in our minds that why did God create man? Era tulina ekibuuzo ekyo nga tubuuza lwaki Katonda yatonda Why did omuntu? God create man in his own image? Lwaki Katonda yatonda omuntu mu kifaananyi kye? Why did God give man to operate the way God operates? Ate lwaki yamuwa okukolanga engeri Katonda gye yandikozeemu? Because we see it in the garden when God tells Adam to name the animals. Kubanga tukiraba mu lusuku Edeni nga Katonda agamba Adamu okutuuma ebisolo And we amannya. don't see them conflicting that why have you named the fish? This is not supposed to be the fish. This is supposed to be the worm. The names that he gave them, God said that it is good. Era nga tulaba nti Katonda yagambanga Adamu nti ekyo kirungi okusinziira ku linnya kye yali aliwadde, era tebaakonta namukko. So there are certain things that when God created man, Waliwo ebintu ebimu nga Katonda bwe yatonda omuntu he gave him the boundaries. He gazetted the areas where he had to operate. n'amuwa empitiro ze w'alina okuba ng'akolera And emirimu gye. whenever man gets away from those gazetted areas, Era omuntu ono buli lwava mu mpitiro zino, it means man is going to disobey. kitegeeza nti nno omuntu ono agenda kujeema. And disobedience is walking contrary to the purpose of which God created man. Era obujeemu kwe kutambula nga totambulira mu nsonga lwaki Katonda yakutonda. I want to give you the picture of the sun and the moon. Era njagala okuwa ekifaananyi eky'omwezi n'omusana. You see, the sun rules over the day, Omusana gufuga emisana, and the moon rules over the night. ate omwezi gwo gufuga kiro. And I would think that the sun, which is stronger, would rule over the night. Nandirowoozezza nti nno omusana ogusingako amaanyi gwe gwandifuze ng'ekiro. God is representative of the sun, Katonda alinga omusana, and we are the moon. ate nga ffe tulinga And God omwezi. puts us in the area of darkness that we should have dominion in such an area. Kati Katonda atuteeka mu kifo omuli enzikiza, ffe tube nga tufuga enzikiza eyo. But remember, the moon does not have its own light. Naye ate jjukira omwezi tegulina kitangaala kyagwo. The moon is, there are rocks that can reflect light. Omwezi mu mbala yaagwo oba mu ngeri gye baagutondamu gulina ebyazi oba enjazi They are like mirrors. eziringa endabirwamu. So when the moon is in the direction of the sun, Olwo omusana bwe guba nga guteebereganye n'omwezi, that's when we see its light here on earth. y'ensonga lwaki awo tuba tulaba ekitangaala ky'omwezi. So the ku nsi moon wano. does not reflect its own light. Omwezi tegulina kitangaala kyagwo The ku light lwagwo. that we see on the moon is a reflection of the sun. Ekitangaala kye tulaba nga kiva ku mwezi kiva ku musana ne kikuba ku mwezi olwo ne kiryoka kijja So gye tuli. man is in his own the way man was created, man does not have his own light. The light that we see in man is a reflection of man being in the gazetted areas or boundaries where God told him to be. So n'olw'ensonga eyo omuntu engeri gye yatondebwamu ekitangaala kye tulaba mu muntu si kikye naye kya Katonda, era ekitangaala ekyakifuna singa aba ali mu mpitiro ze Katonda ze yamuteerawo. Hence the Bible says, let your light so shine that the people of the world will see your good deeds
and glorify you? No, and glorify your Father in heaven, because the light is not ours. That is Matthew 5:16. olwo nno bayibuli egamba nti ekitangaala kyo kyakenga nti abantu bwe banaalaba ebikolwa bye ebirungi bawe katonda ekitiibwa oyo ali mu ggulu. So what happened to this man created in the image of God? Kiki ekyabaawo ku muntu ono eyatondebwa mu kifaananyi kya In katonda? chapter 3, mu ssula ey'okusatu, I don't know what happened. Is it neglect or whatever? The woman walks alone and she's tempted. simanyi kyaliwo oba kwaliwo okusaayo ogwannagamba, naye tulaba omukazi ng'atambula yekka And she's tempted era n'akemebwa in 3 areas. mu ngeri ssatu: Lust of the flesh, okulaba okwaka kw'omubiri, lust of the eyes, okwaka kw'amaaso, pride of life. era No amalala g'obulamu. n'amalala g'obulamu. The same things Jesus was tempted with. Era nga bye bintu bye bimu Yesu bye The byamukemebwa. same things they are warning us in 1 John chapter 2 verse 17. Era nga bintu bye bimu ebitulabulwa mu Yokaana ekisooka 2:17. The lust of the flesh, Okwaka kw'omubiri, the lust of the eyes, okwaka kw'amaaso, and the pride of life. n'amalala g'obulamu. And the lady, afterwards, the lady said, her eyes were opened. Era we yamala okulya ekibala omukazi agamba mbu amaaso ge ne gaggulwa. But remember, this is a woman created in the image of God. Naye jjukira ono y'omukyala eyali akutondeddwa mu kifaananyi kya Katonda. And the devil tells the woman that God did not want the woman to be, man to be like God. Kati Let me paraphrase it well. Soma. Setaani agamba omukazi nti nno Katonda yali tayagala mubeere nga ye. But remember, God created us in his own image. Naye ate jjukira Katonda bwe yali atutonda yatutonda mu kifaananyi When the kye. devil comes, tells us that we are going to be like God, but God created us in his own image. Naye ate Setaani bw'ajja atugamba nti nno tugenda kubeera nga Katonda, naye ate nga Katonda yali atutonze mu kifaananyi kye. I don't want to dwell so much there. I want to go somewhere. Saagala kubeera nnyo kuba nina we njagala okutuuka. My important verse is verse 22. Era olunyiriri lwange olukulu olwaleero lwe lunyiriri olwa 22. So the important part, verse is that part. Okay, olunyiriri lwange olukulu lwe lunyiriri olwa 22. I want you to look at that verse. Njagala olutunuulire. What does it say? Lugamba lutya? olubereberye 3 olunyiriri olwa 22. Up to 24. Mukama Katonda n'ayogera nti laba omuntu afuuse ng'omu ku ffe Is it bad? Ekyo After all, God says he created man in his own image. kabanga Katonda yali agambye nti yali atutonze mu kifaananyi kye, naye kati wanaagamba nti laba And man has become like us. laba omuntu afuuse ng'omu. What is wrong with that? Kibi ki ekiri ku ekyo? Continue and read. Mukama Katonda n'ayogera nti laba omuntu afuuse ng'omu ku ffe okumanya ng'obulungi n'obubi. Kaakano aleme okugolola omukono gwe okunoga ku muti ogw'obulamu, okulya okuwangaalanga emirembe n'emirembe. Mukama Katonda kyeyava amujja mu lusuku Adeni alimenga ettaka mwe yaggyibwa. Bw'atyo n'agoba omuntu n'azzaamu ebuvanjuba mu lusuku Adeni bakerubi era n'ekitala ekimyansa ekikyukakyuka okukuumanga ekkubo ery'omuti ogw'obulamu. Remember, we are talking about man in the image of God. Jjukira twogera ku muntu mu kifaananyi kya Katonda. This man created in the image of God. Omuntu ono eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. God is saying, Katonda agamba man has become, nti omuntu afuusenga man has become like us. nga omu ku ffe. Remember, I told you God created man Jjukira nakugambye nti Katonda bwe to yatonda reflect the image of God. yamutonda abeere nga alaga ekifaananyi kya Katonda. Now the moon, as the analogy I've given you, Kati kiri kye nkusomesezza ekyomusana n'omwezi. now the moon wants to have its own light. It doesn't want to reflect. Omwezi gwagala gubeere n'ekitangaala kyagwo nga tekigujja ku musana. Now man wants to be his own God.
kati wano omuntu ayagala abeere ye katonda we. Man wants to make his own rules. Omuntu ayagala yeeteerewo Man wants to make his own decisions. era ayagala yeekolera okusalawo. Man does not want to consult. Man wants to follow his own the conclusions of his mind. Ayagala ye nga teyeebuuza nga kyasazeewo kyagoberera. So God says man has become like one of us. Olwo Katonda agamba nti kaakano omuntu afuuse ng'omukuffe. Now man is the God of himself. Kati omuntu afuuse katonda iwe. Man is playing God. Ate nga yeeyisanga katonda we atali katonda eyamutonda. And God said this is a problem now. Olwo Katonda n'agamba kino kye kizibu kati. And it's the problem we are having right now. Era nga kye kizibu kye tulina kaakano. We don't want to be guided, we don't want to be led, we want to follow our own things, we want to be our own gods. Man became his own God, and God said, get him away from here. Ffe kaakano tetwagala kubeera nga tuluŋŋamizibwa, tetwagala kuwabulwa, tetwagala kubaako atubuulira kyakkola, twagala ffe twebuulira ebyokkola ate bye tuba tukola. Katonda n'agamba omuntu ono mumugye wano kuba afuuse ng'omu. If you have adolescents, you know what I'm talking about. You tell them to do something and they will ask you if they are free with you, where is it written? Tuba olina abaana abali mu myaka emitiini omanyi kye njogerako kubanga ojja bagamba ekyokkola bakubuuze nti ekyo kyawandiikibwawa. You have to show them where it is written. Era olina obalaga kyawandiikibwawa. They want to make their own decisions. Baagala beekolera okusalawo okwabwe. The devil did it in heaven. Sitaani yakikola mu ggulu. He wanted to worship himself. Yali ayagala yeesinze. He used the 5 eyes, I will in Isaiah chapter 14 verse 12. He uses I will 5 times, and God said cast him out of heaven. He wanted to worship himself. Yakolesa ndi emirundi 5 ndirinnya ndikola bwenti emirundi 5 kati olwo Katonda n'amugamba mumusuule wansi. So the basic thing is, why did man want to have his own light? Why did man want to be in his own image? To run away from the one that created him. Kati olwo twebuuza nti lwaki omuntu yali ayagala yeefunireyo ekifaananyi kyalimu era lwaki yali ayagala okudduka okuva ku oyo eyamutonda. It was the plan of the devil to disorganize God. Kyali nteekateeka ya Sitaani okubeera nga ataataaganya Katonda. But God has foreknowledge. Don't forget that. Mujjukire nti nno Katonda amanye ebijja okubaawo nga tebinnabaawo. It's Isaiah 46 verse 10 that says, God knows the beginning at the end. Your life is the history of God. Katonda mu Isaaya 46:10 agamba amanye enkomerero ku ntandikwa. Kati gw'obulamu bw'otambuliramu ebyo byafaayo eri Katonda. If as you're beginning your life, ng'otandika obulamu bwo, God knows your end. Katonda amanyi gy'ogenda Before okukomekereza. God gives you life, nga Katonda tannakuwa bulamu, He first finishes your life. asooka kumaliriza bulamu Then He bwo. begins your life. Kati olwo n'atandika obulamu So as bwo. you're praying to God, God help me here. nga osaba Katonda nyamba wano, Katonda You are in nyamba. His story. You are in His story. Ogwo oli mu byafaayo bye mu lugole olwe mu ngero ze. So the devil Kati olwo Sitaani tempts man akema omuntu to be abeerenga like God. nga Katonda, And man accepted it. era omuntu nakkiriza. And the only way to save this man Era engeri yokka eyaliwo ey'okutaasa omuntu oyo was to cast him away from the presence of God. yali yakumugoba kuva mu kubeerawo kwa Katonda. Because if you have two, now there is a God Almighty and there is this junior God, they cannot serve. Who will serve who? They are going to be fighting. So Kubanga waliwo Katonda ono omukulu n'obaawo ne kano ka Katonda akakeetonda nga buli omu ayagala bamuweereze, kati ani anaaweereza ani? So God tells the angels, the people that the beings that were around him, let us cast him away, because now what he's going to do is going to the next tree. Kubanga awo nno Katonda n'agamba nti nno tumugobe okuva mu lusuku, kuba kyagenda okuddako agenda kuddako kugenda ku muti oguddako. So man created in the image of God, N'olwekyo omuntu eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda, man in the likeness of God, era ng'ali mu ngeri ya Katonda, he can create, asobola okutonda, he can start up things, asobola okubaako by'atandikawo, but is no longer having boundaries in which he functions. naye nga takyayina nkugiro, takyayina lukomera lumukugira ku ebyo by'alina okukola. God does not take away what he gives us.
katonda takyujjaako era teyejjusa ekyo ky'aba akuwadde. So this man has fallen Kati omuntu ono agudde with the image of God, naye ng'alina ekifaananyi kya katonda, the likeness of God, ng'alina engeri ya katonda, and is functioning as God, ate era ng'akola mu ngeri katonda gy'alina okukolamu, and he has a void in him, a vacuum to serve God. ate nga mu ye alimu omuwaatwa okuyaayaana okuweereza So katonda. what he does, Kati kyakola, he looks at the created beings, atunuulira ebintu ebitondeddwa ebyatondebwa, because in him he has a void to worship. kubanga mu ye alinamu okuyaayaana okuweereza. He goes to the next level Yeeyongerayo ku ddaala eriddako to worship the things they told him that he should have dominion over them. okutandika okusinza ebintu katonda ate bye yali amugambye nti abifugenga. You find a herb like Osanga marijuana omuddo nga enjaga having dominion over man. ng'ate gwe gufuga omuntu. You find a tree which is pepper N'osanga omuti naye nga guli mu ngeri ya lupapula, with colors nga guliko ennamba era ne colors, and numbers, nga guliko n'ennamba, which we call money, ekyo kye tuyita ssente, having dominion over man. nga kye kifuga omuntu. You find dust Osanga enfuufu in the form of gold and diamond mu ngeri ya zaabu ne feeza, having dominion over man. ng'ate bye bifuga omuntu. And God remembered man. Katonda n'ajjukira omuntu. And God created this creature called man that he had created. Katonda n'ajjukira ekintu kino ekiyitibwa omuntu kye yatonda. Whenever man is cast away, this created being is cast away from the presence of God spiritually, that is death. Kati buli omuntu ono eyatondebwa bw'agobebwa okuva mu kubeerawo kwa Katonda, mu mwoyo aba afudde. So man is dead. N'olw'ensonga eyo omuntu kati afudde. I want you to think about Adam. They are telling Adam, the day you will eat of this fruit, you will surely die. God is the one saying. Njagala olowooze nga Katonda agamba omuntu Adamu ono nti olunaku lw'olirya ku kibala kino oba ku muti guno tolirema kufa. And the devil tells him in verse 4, chapter 3 verse 4, you will not surely die. Naye ate Setaani amugamba mu lunyiriri olwokuna essula eyokusatu mu luberyeberye tino okufa tolifa. God says the day you touch this and eat it, you will surely die. Katonda amugambye omuntu nti olunaku lw'olirya ku muti ogwo tolemenga kufa. The devil tells him in verse 4, chapter 3, you will not surely die. Kati ate Setaani amugamba mu lunyiriri olwokuna nti no tojja kufa. God says you will surely die. Naye te nga Katonda agamba Verse ojja 17, kufa. chapter 2. God says, 17 to God, what does God say? That last part. olubereberye 2 olunyiriri olw'17 naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako kubanga olunaku lw'olikulyako tolirema kufa. Chapter 3 verse 4. Essula y'okusatu olunyiriri olwokuna omusota ne gugamba omukazi nti okufa temulifa. Because they didn't know what God meant by death. Kubanga tebaategeera ki Katonda kye yali ategeeza nga abagamba nti mulifa. Casting man from the presence of God was it was the ultimate. Okugoba omuntu okuva mu kubeerawo kwa Katonda kye kyali ekisembayo. Even to us today, you being away from the presence of God, you can do all kinds of vices. Era naffe mu kaseera ke tulimu bw'obanga toli mu kubeerawo kwa Katonda emize mingi gy'okola. So when man started worshipping things which were created, kati omuntu bwe yatandika okusinza ebintu ebyatondebwa, and God said that this man has become wise in his own understanding, era Katonda n'agamba omuntu ono atandise okuba omugezi okusinziira ku magezi ge. the Bible says in Romans chapter 1 verse 24, and God gave him up. Bayibuli egamba mu Baluumi 1:24 nti olwo Katonda n'amuwaayo. And God gave him up. Katonda n'amuwaayo. God giving you to your own desires is more than hell. Katonda okuwaayo eri okuyaayaana kw'omubiri gwo kisingako gwako okuba mu ggeyeena. Because in the Bible we have 3 types of wrath of God. Kubanga mu Bayibuli tulina ebiruyi bya Katonda bya mirundi We have esatu. the eternal wrath of God, that is hell.
tulina ekiruyi kya Katonda eky'olubeerera, eyo ye Geyeena. Then we have the eschatological wrath of God, that is the end of the age. Ebyo ennaku ez'oluvannyuma ennaku eziba ziweddeko Katonda agenda kuyiwa obusungu bwe. Tulina obusungu Katonda bw'agenda okuyiwa ng'ennaku ziweddeko. But there is even the wrath of God, God giving you up to yourself. Naye ate tulina n'ekiruyi kya Katonda nga Katonda gwakuwaddeyo eri by'oyagala. Giving you up. God gave up man. Katonda n'akuwaayo eri ggwe by'oyagala. But when the Lord looked at the created being, naye ate Katonda bwe yatunuulira ekitonde kino kye yatonda, created in his own image, ekyatondebwa mu the kifaananyi only kye, way you could help this thing that was created, engeri yokka gye yali alina okuyambamu ekintu no kino ekyali one could kitondeddwa, help man. tewaaliwo muntu yali asobola kuyamba muntu. It needed a person like man Twali kyetaagayo omuntu ng'alinga omuntu to come and save man. okujja awonye omuntu. But all men had sinned. Naye ng'ate abantu bonna baali They beeyonoonesezza, had sin in the inside of them. nga balina ekibi munda mu bo, They could not be pure to save man. nga tebasobola kwetukuza ku ddaala erisobola kulokola muntu. So God starts introducing that theme of kinsman redeemer, having a kin. Okubanga olina akulya okumpi. Olwo Katonda n'atandika okuteekawo enkola y'okuba nga wabeerawo omuntu akulya okumpi Nga yakununula. nga So we have the story of Boaz and Ruth. era tulinawo engero eziri mu Bayibuli ezawandiikibwa eza Bowaazi ne Luusi. It is a glimpse of what God is going to do Ekyo kiraga Katonda kyagenda okukola in order to save this man who was fallen. He's in the image of God, he's in the likeness of God, but he's destroying himself. nga kitubbirako ki Katonda kyagenda okukola eri omuntu ono ali mu kifaananyi kya Katonda, ali mu ngeri ya Katonda, naye ng'ate ali mu kweyonoonesa. We needed to have a man Twali twetaaga okuba n'omuntu who has no sin, nga talina kibi, but he's God. naye ate nga Katonda, He has one step in the Godhead, ng'alina omugulu gwe ogumu nga ye Katonda, but he has one step in humanity. ate nga n'omugulu gwe omulala gulinnye mu bw'obuntu, He is 100% man nga muntu 100 ku 100, and he's 100% God. ate ng'era ye Katonda 100 ku 100. So we needed that person. N'olw'ensonga eyo twali twetaaga omuntu oyo, And on this planet there was no man that could do it. ate nga ku nsi yonna tekwaliko muntu ayasobola In kikola. Revelation chapter 5, Era mu kubikkulirwa ssuula ey'okutaano, that's where we have the story awo ewali olugero of John having a vision to see what happened for us to have been redeemed. nga Yokaana alaba mu kwolesebwa ebice ebyaliwo fe okuba nga tununulibwa. There was a situation in heaven. Waaliwo embeera eyaliwo mu ggulu. God wanted to save man. Katonda yayagala okutaasa omuntu. And there was a scroll, Ate waaliwo omuzingo and written in it era nga guwandiikiddwamu the things that are supposed to be done ebintu ebirina okukolebwa for man to be saved. omuntu ono okuba nga alokolebwa. But the scroll is in the hand of God, Naye ng'omuzingo guno guli mu ngalo ya Katonda, and no one can go into that Shekinah glory nga tewali na muntu yenna asobola kuyingira mu kitiibwa ekyo eky'amaanyi ekya Katonda just to pick that scroll. okuggyayo obujja omuzingo ogwo. Okay, if there's someone who could pick the scroll Oba kale katugambe singa waaliwo omuntu eyali asobola okuggyayo omuzingo and ogwo, no one could read the things that are written in the ate we scroll, gwali guggiddwayo nga tewali muntu asobola kusoma biwandiikiddwamu, John started crying. olwo Yokaana n'atandika okukaaba. But as he was crying, Naye bwe yali akaaba, there came out a lion. ne wavaayo empologoma. As the lion was approaching the Almighty, Era empologoma eno bwe yali esemberera omuyiza w'ebintu byonna, he realized it was a lamb ate n'akiraba nti ate kati mwana gwa which he ndiga was slain. ogwatemebwa, ogwasalibwa, And it picked the scroll. era ne gukwata omuzingo guno. This was a vision Kuno kwali kwolesebwa which had happened okwaliwo before even we came. nga ffe tetunnaba na kutondebwa.
Before man sinned in the garden, nga omuntu tannayonoona mu lusuku these things had happened. bino ebintu byali bibaddewo. I've told you, what we are going through is the history of God. Kugambye nti naffe bye tuyitamu byafaayo bya Katonda yabirabadde What happened yabitegeera. at Golgotha, these things were just the history. They had already happened in heaven. Ebyaliwo ku musaalaba Gologoosa byali mu ggulu bo baabirabadda nga bijja kubaawo. So John is having that vision. N'olwekyo Yokaana alaba okwolesebwa kuno. So we needed a mediator Twali twetaaga omutabaganya who could stand in the side of God eyali asobola okuyimirira ku luuyi lwa and Katonda stand on the side of man. ate ng'era ayimiridde ne ku luuyi lw'abantu. That's why we have in Matthew chapter 1 verse 21. Ensonga lwaki mu Matayo essula esooka olunyiriri olw'abiri They say that this son that is going to be born, he will be called Jesus. era egamba nti n'omwana ono agenda okuba ng'azaalibwa aliyitibwa Yesu. And it means the one who saves his people. Era kitegeeza oyo alirokola abantu be. He's like them, Alinga bo born of the woman, eyazaalibwa but he omukyala had no sin. naye nga ye talina kibi. He was the perfect Lamb of God to take away the sin of the Yali world. omwana gwa ndiga omutuukirivu ogutwala ebibi by'abantu. Not only that, in that chapter, si ekyo kyokka mu lunyiriri olwo they also say naye ate bagamba he will be called Emmanuel, nti aliyitibwa Katonda ali naffe. God with us. Katonda ali naffe. Verse 21, Olunyiriri olw'abiri mu they have emu said he's called Jesus, Bayibuli egamba ayitibwa Yesu for he will save his people kubanga from their alirokola abantu sins. be okuva mu bibi byabwe. Verse 23, Olunyiriri olw'abiri mu he esatu will be called Emmanuel, aliyitibwa which is Emmanuel, translated God is with us. ekitegeezebwa nti Katonda ali naffe. So Jesus is God N'olwekyo Yesu Katonda and he is man, ate era muntu, so that he can be able to stand before God to reconcile us back to God. asobole okuba ng'ayimirira mu maaso ga Katonda atutabaganye eri Katonda. So what happened to man when he had fallen away from the glory of God? Kati ki ekyabaawo ku muntu bwe yali ng'agudde okuva mu kitiibwa kya Katonda? This is what happened to man. Kino kyekyaliwo. The Bible says man became dead. Bayibuli egamba nti omuntu yafa. Dead, Okufa not sick, si kulwala, not lame, si kulemala, dead. naye nga mufu. That is Ephesians chapter 2 verse 1. Abefeso 2 Verse 1. olunyiri olusooka. Man became darkness. Nti omuntu yafuuka kizikiza. That is Ephesians chapter 5 verse 18. Abo Befeso 5:18. Man became darkness. Omuntu yafuuka kizikiza. So whenever you want to be your own God, Buli lw'oyagala okuba Katonda wo ggwe, you are dead, kitegeeza oba ofudde you are darkness. ng'oli kizikiza. In that state, Era mu mbeera eyo man needed a mediator. omuntu yali yeetaaga omutabaganya. Man needed someone to come and save him. Omuntu yali yeetaaga omuntu ajja amulokole. We needed a savior. Twali twetaaga omulokozi. But this savior had to be like us. Naye omulokozi ono yali alina okuba nga ffe. I've told you about the attribute of God called the foreknowledge of God. Era mbabuulidde ku mbala ya Katonda eno ey'okuba nti ategeera ebijja okubaawo. When he was creating woman, Bwe yali atonda omukyala, he created the womb of a woman yatonda olubuto lw'omukyala where the child is supposed to grow, omwana mw'alina okukulira, that the blood, there is no contamination that can come and enter into the child that is in the womb. nti omwana ono ng'akula waliwo ekirira ekibagattaganya ne maama we, naye ng'emisaayi gyabwe bombi maama n'omwana ali mu lubuto tegyegatta. So which means God Ekitegeeza was preparing for himself nti Katonda yali yeetegekera how will come in the flesh. engeri y'anajjamu mu mubiri. Joseph is the legal father of Jesus. Yesu ye kitaawe wa Katonda wa Yesu wano ku Joseph. musonyiwemu katono.
yusufu ye kitaawe wa katonda wano ku nsi wa yesu but he's not a biological father. naye si ye kitaawe ow'omubiri. So in the DNA of Jesus, there is no DNA of Joseph per se. Kati mu ndagamuntu ya yesu temwalimu ndagamuntu ya yokaana. Even though in the lineage of Jesus, I want you to pay attention to this. Even though in the lineage of Joseph, which is from David, and the lineage of Mary, which is from David, has the DNA of Jesus. naye ng'ate mu lunyiriri lwa davidi oba dawudi Mu lunyiriri lwa Yusufu, mu lunyiriri lwa yusufu omuli ne dawudi mulimu omusaayi gwa Dawudi. amiina Ne mu lunyiriri lwa Mary mulimu omusaayi gwa Dawudi. So that Jesus could be the son of David. olwo yesu abeere omwana wa dawudi. Do you understand what I'm saying? Amiina. So we needed a man like us, twali twetaaga omuntu ng'ali nga ffe but who has no sin. naye nga talina kibi. And the devil had thought that you were decat. setaani n'alowooza nti kati kiwedde. But God had already planned for that, naye ate katonda ekyo yali amaze okukiteekerateekera so that he can resurrect us. asobole okutuzuukiza. Now what did God do to this dead and darkened man? katonda yakola ki eri omuntu ono eyali afudde ng'afuuse na kizikiza? In the image of God, ekifaananyi kya katonda, likeness of God, engeri ya katonda dead, ng'efudde, likeness darkened. ng'eri mu kizikiza. The Bible says, bayibuli egamba Ephesians chapter 2 verse 1, Abeefeso 2, you who were dead, he has resurrected. mmwe abaali bafudde kaakano muzuukiddwa, Abazuukizza. abazuukizza. In Ephesians chapter 18, 5:18, he says, you who were darkness, he has made light. Abeefeso 5:18 agamba mmwe abaali ekizikiza abafudde ekitangaala. He has not brought us to light. Tatuleese buleese eri He has ekitangaala, made us light. naye atufudde ekitangaala. Because in our core being we had become darkness. Kubanga mu ffe engeri gye twali tufuusemu twali tufuuse kizikiza. What else did he do? Ki ekirala kye yakola? I want to read that verse. In Njagala tusome Colossians olunyiriri chapter olwo. 2 verse 13 to 15. Abakolosaayo 2. All of us, let's get there. Colossians chapter 2 this verse is important. Abakolosaayo 2 olunyiriri olukulu nnyo. Abakolosaayi 2 olunyiriri lwa 12 13. olunyiriri lwa 13. nammwe bwe mwali nga mufudde olw'ebyonoono byammwe. What has he said? We were dead. Naffe twali tufudde. nammwe bwe mwali nga mufudde olw'ebyonoono byammwe n'obutakomolebwa olw'omubiri gwammwe yabafuula balamu wamu naye bwe He yamala. made us alive with him. Yatufuula balamu wamu naye. Continue. bwe yamala okutusonyiwa ebyonoono byaffe. After forgiving us our trespasses. Continue. olunyiriri lwa 14 n'okusangula endagaano eyawandiikibwa mu mateeka eyatwolekera eyali omulabe waffe nayo n'agiggyamu wakati mu kkubo bwe yagikomerera ku musaalaba. Having wiped out the handwriting of requirements. Now this is not law, no. It is requirements. There were some requirements that if man was to be saved, Waaliwo ebyali biteekeddwa okukola ebibanjibwa nti singa omuntu yali waakulokolebwa, the man would be saved by man, a kinsman redeemer, gwafaanagana naye. omuntu yali alina kubeera ng'alokolebwa omuntu oyo gwafaanagana So they are naye. saying that Jesus on the cross wiped away that requirement. N'olw'ensonga eyo bagamba nti no Yesu ku musaalaba ekyo ekyetaago yakisangulawo. Verse 15 is basic. bwe yabambulira ddala obwami When he disarmed. bwe yayambulira ddala obwami n'amasaza Disarming. n'abiwemukiriza First okokomaawo. Disarming mu Luganda kyeki. Okuggyako ebyokulwanyisa. When he disarmed the devil. Olwo Setaani bwe yamuggyako ebyokulwanyisa, We are fighting with the four-way. twali tulwana, We are fighting with the tulwanagana four-way n'omulabe. n'omulabe.
who is disarmed. atalina byakulwanisa. I don't know if you understand. We are fighting with an enemy who is disarmed. Tulina omulabe naye nga talina ebyambalo byamwambulibwa. The Bible says that he walks around like a lion, not as a lion, like a lion. Atambula ng'awulugumanga, si mpologoma naye awulugumanga He empologoma. uses fear and scaring Akozesa okutya n'okutiisatiisa as one of his strategy. ng'emu ku pulaani ye. But on the cross they are telling us Naye ate ku musaalaba batugamba Jesus disarmed the principalities nti nno ab'amasaza Yesu yabambula and ebyokulwanyisa powers. N'ab'amaanyi. And n'ab'amaanyi. he made a public spectacle of them. Era mu lwatu bwe yabawagulira ku go. Vunula mu Luganda, vunula wano. And he made a public spectacle of them. Ate olwo n'akyolesa. N'abaswaza. As you're seeing Jesus on the cross, Ng'olaba Yesu ku musaalaba it was not Jesus. teyali Yesu. It is sin that is displayed. Olwo kyali kibi ekyali kiteekeddwawo. Because the Bible says, Jesus says, my father, why have you forsaken me? He cannot forsake him. Jesus at that time, he had become sin for us. So that n'ateeka ebibi ku musalaba n'aswaza sitaani. Omusalaba kwali kuswaza sitaani. Amiina. Sijja bagamba bagambira amiina. Naye agambye having disarmed the principalities Nti bwe yayambula ab'amasaza and powers n'ab'amaanyi and made a public spectacle of them, era n'abaswaliza ddala mu lwatu triumphing over them on the cross. ng'abalinnyirira era n'abasukkulumako ku musaalaba. So being redeemed, Okununulibwa what is God doing? ki Katonda kye yali akola? Because he created us in his image Kubanga yatutonda mu kifaananyi and in kye his likeness, era mu ngeri ye. we are like a car that has got accident Tulinga emmotoka efunye that is akabenje taken for repair n'etwalibwa and okuddaabirizibwa taken back on the road. ate n'emala n'eddizibwa ku luguudo. God did not just repair us Katonda teyatuddaabiriza buddaabiriza because he himself kubanga ye kennyini yajja took our place n'atwala ekifo and we kyaffe took his place. ate ffe ne tutwala ekifo kye. He became sin. Ye yafuuka ekibi. I don't know if you understand what salvation is. Simanyi oba otegeera obulokozi kye ki. Salvation is substitution. Yesu atwala ekifo kyo gwe n'otwala ekikye. Because you're created in the image of God and in the likeness of God. Kubanga watondebwa mu kifaananyi kya Katonda era mu ngeri ya Katonda. So if God has done such, Katonda bw'abanga akoze ekintu bwe kityo, is there some expectations from us? waliyo by'atusuubira mu ffe. Yes. Kituufu. He did that work, Yakola omulimu ogwo but he does not force it on anyone. naye ate tagukaka eri omuntu yenna. John 3:16 says, Yokaana 3:16 what egamba does it say? egamba ki? For God so Bw'atyo Katonda bwe yayagala ensi that eno whosoever. nti buli muntu. Now I want you to read verse 17. Njagala osome 17. Abakolosaayi 2 Yokaana 3:17. What does it say? This work, he did this work, but the people refused. We reject it. We don't believe it. Omulimu guno Katonda oba Yesu gwe yakola tetugukkiriza era tugugaana. Yokaana 3:17 27. Sorry. 3:17. 17. Okay. kubanga Katonda teyatuma mwana we mu nsi okusalira ensi omusango naye ensi erokokere ku ye. He did not come to judge, Teyajja
kusalira nsi In musango. the first coming, he did not come to judge. Mu kujja kwe okwasooka Yesu teyajja kusala He musango. came as a lamb of God Yajjanga endiga ya Katonda that is going to be slain. egenda okuba ng'ettibwa, In the second coming, naye mu kuddako he is okwokubiri not going to be slain. tagenda kuba nga attibwa. He's going to come as the lamb of God Agenda kujjanga ndiga ya that Katonda is conquering. Ewamba. ewamba. In the first coming, Mu kujja okwasooka he came as a lamb of God yajjanga endiga ya that did not Katonda come to condemn anyone, nga tazze kusalira muntu but yenna he wanted musango, everyone to be saved. naye ng'ayagala buli muntu yenna alokoke. Question is, everyone saved? Ekibuuzo kiri nti buli muntu yenna alokose? No. Nedda. All have sinned and fallen short of the glory of God. Kubanga bonna baayonoona ne bagwa okuva mu kitiibwa kya Katonda. And he says, whoever believes will be saved. Era agamba buli omu akkiriza alirokolebwa. So belief is on your side. N'olw'ensonga eyo okukkiriza kiri ku ggwe. Yes, you are in the image of God. Kituufu oli mu kifaananyi You are in the kya Katonda. likeness of God. Era oli mu ngeri But ye. believing is your part. Naye okukkiriza kiri gy'oli. The Bible says, Bayibuli egamba be filled. timujjuzibwenga With the Holy Spirit. mujjulenga omwoyo. Now the word being filled, the word the apostle uses in Ephesians chapter 5, Kino omutume kyakolesa mu Beefeso essula ey'okutaano, sula ey'okutaano, it means kitegeeza be controlled. nti nno mmwe mubeere nga mufugibwa. He did that work. Yakola omulimu ogwo, We believe. tukkiriza, We go to the next level era tudda ku of mutendera being oguddako filled with the Holy ogw'okubeera Spirit. nga tujjuzibwa omwoyo omutukuvu. Again, it is his part, Era ogwo waliwo ye kyakola, and there is a part that you're supposed to do. ate naffe waliwo kye tulina okukola. Because in our falling away, Kubanga ffe mu kugwa we kwaffe played a part in it. waliwo kye twakola, era We heard twawulira and we believed. era ne tukkiriza. When the Holy Spirit comes, Omwoyo omutukuvu bw'ajja, Ephesians chapter 1 verse 14, Abeefeso 1:14, it says, when you heard the word of truth Bayibuli egamba nti bwe mwawulira ekigambo eky'amazima and you believed it, ne mukikkiriza, you were saved. mwalokolebwa. Again, Era he says we should be filled. agamba nti nno tujjuzibwenga, We must be controlled. nti ffe tulina okuba nga tufugibwa. Man has become like God. In which way? Man does not want to be controlled. Omuntu afuuse nga Katonda mu ngeri ki nga tayagala kubeera ng'afugibwa. What does God do again? Alwo Katonda ki ekirala kyakola? Come to me who are weary, Mujje gye ndi mwenna abakooye, I'll take away your yoke, nja kubaggyako ekikoligo, and I give you my yoke, which is light. ate mbawa ekyange. Naye ekyo kino si We don't want to be controlled, tetwagala kufugibwa, but whenever we come back to Him, naye ate buli lwe tujja gy'ali again we are controlled. era tuddamu okufugibwa. The only thing with His controlling, Ekirungi kyokka ekiri ku kufugibwa His kwe, lordship is good. obwakabaka bwe bulungi. Oba mubitegedde abooluganda. Simanyi. John chapter 15 verse 5. Yokaana 15:5. I'm talking about what we are supposed to do. Njogera ku bye tulina okukola. He says, Egamba abide in me nti mubeerenga mu nze and I in you, era nange mu mmwe, and you'll bear much fruit. era mujja kubala ebibala bingi. For without me, Kubanga nze we siri, you can do nothing. tewali kye musobola kukola. What is our role? Is to abide. Obuvunaanyizibwa bwaffe ki? Kubeera mu ye. Because without me, Kubanga awatali you are in nze, the image and in the likeness. newankubadde oli mu But kifaananyi era mu what- ngeri ya Katonda, What you can do is nothing. naye ky'osobola okukola butaliimu, tewali Yes, you can ky'osobola do kukola. something, but it is nothing to me. Oyinza okuba olina ky'osobola okukola naye eri Katonda tekiriimu kantu. So what should we do as Christians? Tulina kukola ki ng'Abakristaayo? We should confess
tulina okwatula and forsake ate ne tulekera ddala our sins ebibi as byaffe soon as we are aware of it. mu mbagirawo nga tutegedde ekibi ekyo. Now I'm giving you the recommendations, what you're supposed to do. Nja kubaako byenkugamba It's what okukola I'm giving you. Number one, era bye ndikugamba. Ekisooka confess yatula and forsake. era olekere It's not ddala. all about confessing. Si kwatula bwatuzi There is a forsaking part in it. naye olina okwabulira. Sin as soon as you are aware of it. Okwabulira ekibi ekyo kambagirawo ng'okitegeddeko. Number two, Ekyokubiri, be continually beera nga weeyongerayongera yielded to Him. nga weewaayo eri Yesu oba eri It's a Katonda. continual process. Kino kya buli lunaku, kya buli kaseera. There is no time that you're going. God is not a prize that you're going to win it and put it in the corner. Katonda si kirabo nti ogenda kiwangula obeeko akasonda mw'okiteeka. That's why we are always seeking. Y'ensonga lwaki tumunoonya entakera. What are we seeking that we are seeking all the time? Kyekyo kye tunoonya ne tunoonya buli kaseera. Are we just lazy that we seek and it gets lost and we seek again and it gets lost? Abange tuli bagayaavu nti bwe tukinoonya kimala ne kitubulako ne tukinoonya ne tukireka ne kitubulako. It's a continual process. Guno omutendera gwa buli lunaku. God is elusive, aseerera. Katonda aseerera. You hold Him, Omukwata He wants constant attention. ate ayagala obeere nga buli kaseera omutaddeko omwoyo. So number one, I've said, Ekisooka ngambye confess and forsake sin nti nno yatula eri ekibi ekyo kyabulire. as soon as you are aware of it. Mbagirawo ng'okitegeddeko. I've said be continually and unconditionally yielded to Him. Don't yield to God with conditions. Era ngambye nti no weeyongereyongere okwewaayo eri Katonda awatali kakwakkulizo konna. Don't come with conditions Tojja na bukwakkulizo bwonna. that if you don't give me this, I will not do this. Katonda bw'otampa kino sijja kukola kino. Our fellowship and dealing with God is not quid pro quo that you do this and I do this. Ffe bwe tuba nga tukolagana ne Katonda si byampankuwe. Number three, Ekyokusatu, study the word of God soma era weetegereze ekigambo kya to Katonda. discern His will Obeere nga otegeera okwagala kwe. and then do whatever He tells you to do. Ate olwo okole buli kyakugamba okukola. I repeat, study the word of God Soma era wekkaanye ekigambo kya Katonda to discern His will gwe otegeere okwagala kwe and then do whatever He tells you to do. ate okole buli kimu kyakugamba okukola. Number four, Ekyokuna, spend time in prayer baako ekiseera ky'omala mu kusaba every day. buli lunaku. Spend time in prayer. Malayo ekiseera ekimala mu kusaba. Don't be a crisis intercessor. Tobeera mwegayirizi wa katyabaga. What you see on Bukedde TV then no wingira mukusaba. What you see bamukubya amasasi no wingira mukusaba. No, we are not in that state. We are not crisis intercessors. Yakwegayirira lw'ebyo ebitugwako ebibaawo ebigwagwawo. Prayer is our pattern of life. Okusaba ngeri yaffe ya bulamu. Prayer is like breath. Okusaba kulinga mukka. Number 5. Ekyokutaano, Respond to opportunities for service. nti weeweeyo era obeere nga bw'olaba okaganya kw'okuweereza ogenda. As He leads. Nga Katonda bw'akuluŋŋamya. That is, put it in capital letters. Respond to opportunities of service. Genda okole okuweereza akaganya bwe kajja. As He leads. Nga Katonda bw'akuluŋŋamya. Finally, Ekisembayo, cultivate the fellowship and the counsel of other Christians. beera nga okukuŋŋaana n'okuwabulwa kw'abakristaayo abalala okwongerayongeramu amaanyi. Cultivate. To cultivate means there are weeds that come in. Kitegeeza oba cultivating eno etegeeza nti waliwo omuddo ogujja mu bimera byo. Cultivate the fellowship. Naye lima okukuŋŋaana.
cultivate the fellowship and counsel of other Christians. era n'amagezi g'abakristaayo abalala obeere ng'obiteekamu amaanyi ng'obisaako essira. Some of you want to be in the church of Jesus and you want to be pastored by Jesus. Abamu ku mmwe mwagala okubeera mu kkanisa ya Yesu era nga n'omusumba wo ye Yesu. Because men are not perfect. Kubanga abantu si batuukirivu. Sorry. God gave you pastors that are human beings. Jesus was so intelligent, and I thank him because he's so intelligent. He did not leave us with John as our apostle. Katonda tumwebaza kubanga alina amagezi mangi era mugezi nnyo, n'atuwa abantu abalinga ffe n'atatulekera Yokaana nga musumba waffe. Because John just says if you hate your brother you have killed them. John, when you read the books of John, you're like, this man is on another level. We needed a man like Peter who is like us. Paul who says I am the number one sinner. So I can identify with that one. But this one who says bonyiga oba tomanyi Katonda, bocha muno gwe tokkirizanga Katonda, botayagala muganda wo. So you're going to have pastors like Apostle Paul who says yasinga okuba omwonoonyi. Peter boba yononya pastor Yesu taliyo. Montegedde. Some of us we want a pastor who is perfect. Taliyo. We all have issues. That's why you will see Bishop Walinga asaba. That's why you will see other people you think bawagulu nga basaba. Why are they praying? They know that they are not perfect. Now if you're looking for the perfect Christians, maybe you are going to be the initiator. We are created in the image of God. We want to thank Jesus for the great work he did for reconciling us. The Bible says in 2 Corinthians chapter 5 verse 18 that he has reconciled us. Read that and we finish. He has reconciled us. He has reconciled us and he has given us the ministry of reconciliation. He first reconciled us and then he gave us that ministry. Now you go also and reconcile others. We were captives. He set us free and he told us go and set other captives free. Read that verse and we wind up. Ebbaluwa y'Abakolinso ey'okubiri 5:18. Naye byonna biva eri Katonda eyatutabaganya naye yekka ku bwa Kristo n'atuwa ffe okuweereza okw'okutabaganya. The ministry of reconciliation. Okuweereza okw'okutabaganya. We are in the image of God. Tuli mu kifaananyi kya Katonda. And we are in the likeness of God. Era tuli mu ngeri ya Katonda. We are like the sun. We are like the moon. Tulinga omwezi. The light that we have omusana gwe tulina is not ours. Oba ekitangaala kye tulina si kyaffe. The light that shines, ekitangaala ekiva mu ffe, we are reflecting the light of God. Ffe tulaga ekyo ekitangaala ekiva eri Katonda. We are ambassadors of Christ. Tuli bakiise ba Kristo. We are ambassadors. If I'm an ambassador, it means I'm representing a certain country. Bwembeera omukiise w'ensi yonna kitegeeza ensi eyo nze gikiikiridde. Whatever I do, buli kyekola, they think that's what the country has. That is the thought of that country. Balowooza era nga kiba nti eyo y'endowooza y'ensi eyo. How are you representing Christ? Bwe Katonda oba Kristo omukiikiridde otya? Yes, you are in the image of God. Kubanga oli mu kifaananyi kya Katonda. Yes, you are in the likeness of God. Kituufu oli mu ngeri ya Katonda. Is the image of God, is God being represented in your family? Nti naye mu makaago ye Katonda alabisibwa. Is God being represented at your place of work or school? Katonda akiikiriddwa eyo gy'okolera oba ey'okusomero lyo. Is God being represented in the places in the community where you come from? Eyo gy'ova mu bitundu by'obeeramu Kristo akiikiriddwa. Are you fruitful? Ate obala ebibala? Those are questions to think about. Ebyo bye bibuuzo by'olina okulowoozaako. Stand up. Yimuka ku magulu as we are going to pray. nga tugenda okusaba.
May the Lord bless you. Mukama abawo omukisa. We are going to give in Tugenda kuwaayo before we do anything nga tetunnaba kubaako kye tukola so kirala. that we go and pray. Olwo nno tweyongereyo mu kusaba. So that we can pray. Tusobole okusaba. There are some areas in your life that have a lot of weeds. Waliwo ebitundu mu bulamu bwo ebirimu omuddo omungi. You need to weed that place. Ng'olina okukoola ebitundu ebyo. Some of us do not want to be controlled. Abamu ku ffe tetwagala kufugibwa. But Jesus tells the disciples, don't go anywhere. First go to the upper room in Jerusalem and wait for that gift. Naye Yesu agamba abayigirizwa nga temunnagenda wantu wonna, musooke mugende mu kisenge ekya waggulu mulindirire ekirabo ekyo eky'Omwoyo Omutukuvu. Because we cannot do anything without him. Kubanga tewali kye tusobola kukola waatali. You know areas in your life where you've been drifting. Omanyi ebitundu oba mu bulamu bwo wawa obadde okyama. You know areas in your life that where you need cultivation. Omanyi ebyo ebiri mu bulamu bwo ebyetaaga okuba nga birimibwa bikoolebwa. So don't look at your neighbor. It's time for you to pray. Pay attention to your bag and pay attention to your belongings as we come in to give in. Let us pray. Father, we come before you with the offering. Bless the hands that have caught in their pockets. Bless where they've gotten what they are bringing. And there are those online that are using their mobile numbers to give in. We thank you for them. Bless them mightily. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we prayed. Amen. Amen. Let us bring our offering and then we pray. Tuleete ebiweebwayo byaffe ate olwo tusabe. Ebibbo weebiri awo eby'enjawulo ekikuli okumpi ky'ogendako. Atuyambenga tuwangule omwoyo wo atuyambenga tuwangule omwoyo wo atuyambenga tuwangule ekigambo kyo kituyambenga tuwangule ekigambo kyo kituyambenga tuwangule haleluya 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 otuyambenga Yesu otuyambenga tusaba otuyambenga Yesu otuyambenga Nzambe atuyambenga Yesu otuyambenga Yesu otuyambenga oza ku bigambo ebyo otuyambenga Yesu otuyambe Yesu otuyambe Yesu otuyambenga nsaba otuyambenga Mukama otuyambenga nsaba otuyambenga tuwangule Yesu tuwangule
atuyambenga atuyambenga tuwangule Yesu tuwangule saba Baba, nishike mkono, nishike mkono Baba, nishike mkono mugambe, nishike mkono Baba, nishike mkono Yesu, nishike mkono Baba, nishike mkono Yesu, sawa kwato mukono gwange, kwato mukono, kwato mukono gwange, kwato mukono Yesu pensaba kwato mukono gwange, kwato mukono, kwato mukono gwange, kwato mukono Yesu kwato mukono gwange, kwato mukono, kwato mukono gwange, kwato mukono ulilo kusaba kwange, ulilo kusaba, ulilo kusaba kwange, ulilo kusaba, ulilo kukaba kwange, ulilo kusaba, ulilo kusaba kwange, ulilo kusaba, kwato mukono gwange, kwato mukono, kwato mukono gwange, kwato mukono. genda maaso ga Katonda ng'osaba, genda maaso ge ng'osaba Mukama. Tutegedde Katonda waffe nti watwagala, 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 watwagala n'okwagala okutasobola kunnyonnyolwa. Isaya yagamba nti atwagadde n'okwagala okutasobola kunnyonnyolwa. N'otatutonda mu kifaananyi ky'abamalayika, n'otatutonda mu kifaananyi ky'abakerebu, n'otatutonda mu kifaananyi ky'ebintu ebirala, n'otatutonda mu kifaananyi ky'ebintu ebirala, n'otutonda mu kifaananyi kyo, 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 n'otutonda mu kifaananyi kyo. Nange natondebwa mu kifaananyi kyo, nange natondebwa mu ngeri yo, nange natondebwa mu kifaananyi kyo, nange mbere kusinga nkukiikirira. Mukama nsaba onyambe onkomyewo ekyo ekyali ku birowoozo byo ng'ontonda Mukama. Waliwo kye walina mu birowoozo byo ng'ontonda Mukama, waliwo kye walina mu birowoozo byo ng'ontonda Katonda wange.
waliwo kye walina ku birowoozo byo, waliwo ebiseera by'oyagala nkukiikirire, waliwo ebitundu by'oyagala nkukiikiriremu, naye sisobodde kukikola. Kyemba nkusaba Katonda ow'eggye, kyemba nkusaba Katonda ow'ekisa, kyemba nkusaba mukwano gwange, onkomyewo, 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 bw'ataasa abantu bonkomyewo, onkomyemu ekyo ekifo mweyagala nyimirire, onkomyemu ekyo ekifo mweyagala nkukiikirire, onkomyemu ekyo ekifo mweyagala nkukiikirire. Luŋŋamya ebigere byange, kwata omukono gwange, kwata amagezi gange, kwata omutima gwange, saanuusa, saanuusa. Mukama wonna we mbadde mpambiddwa, nsaba ekisa ekisaanuusa emitima. Mukama ng'olina b'oyamba, nange nzize gy'oli onyambe, nange nzize gy'oli onyambe. Sisaanidde na kuyita linnya lyo, sisaanidde na kwogera ku linnya lyo, sisaanidde na kutunula waggulu gy'oli, sisaanidde na kusoma kigambo, naye wansaasira busaasizi. Bwe mba nalaba ekisa mu maaso go, nonsaasira nondokola. Leka ndabe ekisa nate n'olwaleero Mukama, gompalula okunsembeza gy'oli. Bwe mba nalaba ekisa mu maaso go Mukama, nondokola. Leka ndabe ekisa nate Mukama mu maaso go, ompalule ng'onkomya wawooli. Kwata omukono gwange, kwata omukono gwange, kwata omukono gwange, kwata omukono gwange. Omwoyo omutukuvu nkwegayirira, neewaayo eri obufuzi bwo, neewaayo eri okukola kwo, neewaayo eri okuteesa kwo, neewaayo eri amaanyi go, neewaayo eri okukola kwo. Yamba, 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 yamba obulamu bwange obadde butendewaliddwa, yamba obulamu bwange obadde buwangulwa. Nyamba, nyamba okuwangula mu bifo gye mbadde mpangulirwa, ebifo gye mbadde nina okukiikirira n'empangulwa. Mpanguddwa obusungu, mpanguddwa amalala, mpangulwa amalala, mpangulwa obwenzi, mpangulwa okwaka. Buli muze gwonna mukwano gwange ogubadde gumpalula nga gunzija mu kifo ekyo ekyokukiikirira, nkomyawo mu kifo ekyo kyogerako mu Matayo n'ogamba nti muleke ekitangaala kyammwe kyake. Mukama njigiriza okutriminga tabaaza yange, tabaaza ebadde ezikidde Mukama, tabaaza ebadde ezikidde Mukama. Triminga tabaaza yange Mukama, triminga tabaaza yange Mukama, triminga tabaaza yange Mukama, triminga tabaaza yange Mukama. Tabaaza ebadde ezikidde, tabaaza ebadde ezikidde, tabaaza ebadde ezikidde. Kyekindeeze gy'oli mukwano gwange, oddemu okoleeze buto tabaaza yange, oddemu okoleeze buto tabaaza yange. Sinze wano mukwano gwange lwa nsonga yonna, naye nzize olw'ekisa kyo Mukama, kubanga ojjudde ekisa n'okusaasira, kubanga ojjudde omugagga mu kwagala. Katonda wange kyekindeese, onsaasire, onsaasire, onsaasire. Tonzikiriza kuwambibwa, tonzikiriza kuddirira, tonzikiriza kunafuwa, tonzikiriza kubivaamu, tonzikiriza kubivaamu, tonzikiriza kubivaamu. Nkwegayirira Mukama, nkwegayirira Mukama, nyamba okukola kyenna okukola. Weyongereyo mu maaso ng'olinako ebigambo byeyongera okugamba Mukama, okyalinayo eddakiika ez'okugamba Mukama. Mu kaseera kano tuwulidde ekigambo ekyo ekyokubeera mu kifaananyi kya Katonda. Katonda mutonzi, ekitegeeza naffe tuli batonzi. Baako n'ebintu by'otonda mu bulamu bwo, baako ebintu by'otonda ku mirimu gyo, baako ebintu by'otonda eyo gy'okolera, baako ebintu by'otonda mu buweereza bwo, baako ebintu by'otonda mu maka go, baako ebintu by'oyogera ng'obirangirira ng'ogamba kino leka kibe. Waliwo ebintu by'otagenda kulabako, waliwo ebintu by'otagenda kukwatako, waliwo ebintu by'otagenda kutuukako, paka ng'omaze obbirangirira, paka ng'omaze okubyogerako. Owaaye kozesa eddoboozi lyo, eryo eddoboozi lyo Katonda lyakuwadde, eryo lyoba okozesa okubeerako n'ebyolangirira n'ebyoyogera mu luno olukuŋŋaana. Kino ekiseera mukadde bwe kati onajjukira n'ogamba bwe nalangira kino ekintu,
bwe nasalawo okugamba kino ekintu nti nkitondewo namala nenkirabako, Katonda yannyamba nenkirabako, Katonda yansobosa nenkirabako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abaaye Katonda atadde amaanyi ku nnimi zaffe, kozesa olulimi lwo, beerako n'ebyotondawo, baako n'ebyoyogera, baako n'ebyolangirira mu lukuŋŋaana luno. Mpulira nga waliwo ekisa, waliwo amaanyi, waliwo amafuta ag'okutonda. Bayibuli obanga eyogedde Katonda mutonzi, naffe tuli batonzi, naffe tuli bakatonda. Baako n'ebyotonda mu bulamu bwo, baako n'ebyotondawo. Tosirika busirisi, yogera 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 yogera, langirira. Bwatuwulira ku rediyo beerako n'ebyolangirira, bwatulaba ku social media langirira, bwali wano langirira. Tosirika tosirika tosirika, gamba Mukama Taata kino nkirangirira, kino kibe, kino kibe. Nangirira okugaziwa ku mirimu kyange, nangirira okufuna omulimu, nangirira okugaziwa, nangirira okufuna bakasitoma bapya, nangirira promotion. Owaye langirira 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 langirira, kyogere kyogere kyogere. Buno bwe budde, tolinda budde bulala. Langirira, tonda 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 tondawo gwe singa ogamba. Nangirira omukyalo okujja mu maka gange, nangirira embaga ey'ekitiibwa, nangirira emikolo gya kwanjula gya kitiibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Birangirire birangirire birangirire, ne Katonda anabituukiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gw'omuweereza, langirira amafuta amapya mu kuweereza, langirira okubikkulirwa, langirira okumanya kwa Bayibuli, langirira eddala eppya, langirira promotion, langirira elevation. Kirangirire, kyogere, kitondewo. Rikojete yerebo shete yereba. Mukama tukozesa amaanyi ge watuwa, amaanyi ag'okutonda. Obanga wayogera bwogezi, leka wabeerewo ekitangala ne kiba, leka wabeerewo ebimera ne biba, leka wabeerewo ebyennyanja mu nnyanja ne bibeerawo, leka wabeerewo omusana, leka wabeerewo omwezi ne biba. Naffe tulangirira mu bulamu bwaffe, leka wabeerewo okuziba obujja, leka wabeerewo okutegeera okupya, leka wabeerewo okumanya okupya, leka wabeerewo ideas empya, leka wabeerewo amafuta amapya, leka wabeerewo amaanyi amapya, leka wabeerewo okubotola, leka wabeerewo okugera mu maaso, leka wabeerewo okusukkuluma mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka wabeerewo divine favor, leka wabeerewo divine appointments. Mukama tusisinkana abantu betubadde tulootako obuloosi, tuyingire mu opportunities zetubadde tetulowoozangako. Mukama tukirangirira, tukyogera mu lunaku luno olw'olwaleero olw'okusatu olwa conference. Mukama rikojete yereba baba, ku lunaku olw'okusatu Yesu wazuukira. Taata naffe ku lunaku luno olw'okusatu olwa conference eno Mukama, leka wabeerewo ebizuukira mu bulamu bwaffe, ebibadde byafa, emirimu gyaffe egyafa ginaazuukira, opportunities zaffe ezaafa zinaazuukira, connections zaffe ezaafa zinaazuukira, obuweereza bwaffe obwafa bunaazuukira. Abadde n'ennyimba ez'okuyimba nga zafiira munda mu bo banaaziyimba, abadde n'obubaka obw'okubuulira bunaavaayo. Rikoshete yerebo shete yereba. Lowooza ku kiki ekibadde kyafa, kyobadde wafiisa, kyobadde wavaako. Mukama kizuukiza, kigenda kuzuukira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Endwadde ezibadde mu bulamu, endwadde ezibadde mu musaayi gwo, ezo zivaawo zivaawo zivaawo. Waliwo okuwonyezebwa, waliwo okuwonyezebwa, waliwo okusumululwa, waliwo okuteebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Rikashata yaraba baba baba, rende yerebo shete yereba, rende yerebo shita yalaba, rimosete yerebo shikaya, rapasete yereba baba. Toli wakufa nga tonnatuuka magenda go, toli wakufa nga tonnabakola Katonda byeteekera okukola, toli wakufa nga tonnabakutuuka mu birooto byo, toli wakufa nga pulaani Katonda zakulina kutezituukiridde. Rimoshete yereba baba. Weebale gwe Katonda omulungi atudde yimirira ku magulu go nga weebaza Mukama, ng'omugamba Mukama weebale. Yimirira ku magulu go ng'omugamba Mukama weebale. Weebale kubanga olinawo nzija, weebale kubanga olinawo nnyongera. Sisigala ku ddala lye nagiddeko, sisigala nga bwe mbadde. Ebibadde biganye bisoboka, ebibadde bikutte bita, obulamu bwange bufuuka bwa ddembe. Owaaye kyogere, owaaye weebaze Mukama, weebale Mukama. Weebale gwe empologoma ya Yuda,
weebale gwe Katonda omulungi, weebale gwe olwazi olw'edda n'edda, weebale gwe ensula ez'obulamu, weebale gwe omugaati ogw'obulamu, weebale gwe omusana gw'ensi otwakira ate bw'oyakira tebaddamu kuswazibwa nate, tebasigala kyekimu, tetugenda kusigala kyekimu, tuyingira mu kifaananyi kyo, tuyingira mu ngeri yo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Weebale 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 kuba engalo ng'omwebaza ng'omugamba weebale Mukama, weebale Yesu, weebale gwe empologoma ya Yuda, weebale gwe mukwano gwaffe, weebale kitaffe, weebale gwe atwagala, weebale gwe atufaako, gwe atulowoozaako, gwe yatuleese otumanyi ate era ogenda kutuukiriza ebigambo byonna ebitufaako. Weebale Mukama, weebale Yesu. Engalo zongereko nga za Mukama. Nawe ali ku radio woli kubira Mukama engalo ez'amaanyi, nawe atulaba ku online media kubira Mukama engalo ez'amaanyi ng'omugamba Mukama weebale, olinawo nzija, olinawo nteeka, olinawo nyongera, waliwo ekisa ekipya okuganja okupya maanyi mapya, mirimu mipya, opportunities empya. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you our Father. We bless your name, we honor you, we exalt you in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Engalo ez'amaanyi nga za Mukama. Tugenda kweyongera okubeera mu kifaananyi kya Katonda, kyokka ate ne mu ngeri ya Katonda, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Mukama mwongere engalo ez'amaanyi nga bw'otuulako wansi. Clap for the Lord as you take your seats. Haleluya. Amen. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Mwebale kujja olunaku olw'olwaleero. Thanks for coming today. Lunaku lulungi. It's a good day. Tuva mu mafuta nga tetudda mafuta malala. Moving from one anointing to another Tuva mu anointing. kitiibwa nga tudda mu kitiibwa From ekirala. one glory to another glory. Twebaza nnyo Katonda olwa Musumba Dennis Musoke We thank God for Pastor Dennis Musoke olw'obubaka obwo bw'atuwadde. for that message that's given unto us. Tumukubireko mu ngalo Let's clap ez'amaanyi. for him. Haleluya. Amen. Abakatuuka twongera okubaaniriza.